Chibinacha Democratic Party. Chisawa mkwembeze we kwanga uwechiti wa yeri kakuta Museveni mangu nyo au mzee umwami Donald Chibuwe minister we ilachikirida abangu ale mkono ne mwami Chibuwe tumusawa na president tanawa kumugoba yeke nyini yekwe mutima alizainige kwa tachasobola sigaza kitiibwa kya minister olw'ekikolwa kye yakoze kukwata omukyala akuuma bbanka n'amukako n'amukuba olw'okubanga omukyala yaluddewo okutegeera nti yeye minisita Kibuwe n'olwekyo kitegeeza nti tawa kitiibwa bamaama b'ensi sikoga nti omukyala takkirizibwa kutekinga musajja gyemalira nti Kibuwe yaluzize control kubanga omukyala yamukutteko ate n'alwana bulwanyi mulimu abakyala bakanyamu Uwezo mwepangako na kubechiko, na kutulako, na kuwanogua. Usubi ya tumami kawesi, umutu kwa agenda kuta kukupare jingeri vana maulire. Ngavunani wa, agenda kuwela minister Chibuwe. This is Kingdom TV.